Oluvannyuma lw'okukizuula nti ebitundu by'e Busoga bye bimu ku bisingamu abaana abawala bafuna embuto amangu, minisita w'ensonga z'e Karamoja era mukomukulembeze w'eggwanga Janet Kataawa Museveni yasalawo okutondawo ekibiina ky'abavubuka ekya Uganda Youth Forum mwatongolezza enteekateeka etuumiddwa Kisoba Campaign ng'eno egendereddemu kulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya mu baana ab'obuwala naddala abali mu masomero. Kaweefube ono atongozeddwa ku kitebe kya disitulikiti e Mayuge ng'atandise n'olukiiko lw'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo mu Busoga. Waliwo abawala abawedde obujulizi ku bulwadde bwa mukenenya okubadde babiri e Karin ng'onoagamba nti akawuka yakafunira mu siniya ya kusatu. Natambulanga na ku basiidi kuba siniya tumale biidi okusanga oba nayoekyake aye eno inyuma nali kubeesa nenkagatebwa n'azuuza kenaaka bakasiidi nekisira enyuma eyakalaki eyanda naye nakakakasuna nga bamaze okutunzula keninako. Obujulizi buno bwatandikira ku isomero 2012 nane student senior 4 nga ndijja kwiduza registration nane nzira esente. Mu lukiiko luno abakyala batabukidde abaami be bayisa ab'amaddu amangi agabatuusa n'okuganza abaana b'amasomero ne babasiiga obulwadde. Do we even know the figures of the early children forced into marriage as a district? Have we taken an initiative to find out who is infected and who is not? Have we taken an initiative to find out what is it that we are not doing at a community level? Abamu ku bayizi boogedde okusomozebwa kubasanga omuli ekyabazadde obutaba byetaago obutonde okubanja n'ebirala byonna nga bibaviirako okuganzibwa abasajja. Kendiwa anti wange nga tanfaako kabi ate era nga weediba anti takumayirayo buli kintu okusaawo ze naafuna omulenzi ananamba nga ebitumizanga nga batandika okunfaako naalekera awo nabaamuleka kyabutonde so kati ate omubiri gwona gumala gwakola ki gwakola gudimanding. Ssentebe wa disitulikiti y'e Mayuge Omar Bongo asabye bakulembeze banne okwasizaamu okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya. AIDS can be ended among adolescent girls including the boys. Tulina okuinvolvinga cultural leaders, religious leaders, abakulembeze bonna, abakulu ab'amasomero na buli omu. Bw'abadde atongoza enteekateeka eno, mukyala Museveni mubaka bw'obusomeddwa minisita Daudi Migereko agambye nti abaana abavubuka bali mu katyabaga k'amaanyi okwatibwa obulwadde bwa mukenenya bw'ati n'asaba abazadde okuyambako. Mubega Ivan yakusakidde gule eno ku lwa Bukedde TV.